Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero nzize nammwe abaana abawala, abakyala, njagadde mbawe ku ddagala lino erigenda obbayamba nga muteekako obuntu bwammwe oba kye bayita okukyalira ensiko. Njagadde obeere ng'otunuulira eddagala eryo, ligenda kubeera nga likkolera bulungi nnyo. Oba olina obwakona bujja kuba buvayo bulungi nnyo. Naawe ayagala okutandika obutandisi osobola oddikozesa, oba oli mukulu oba oli muto, lijja kuba likuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko oba okuteekako abalongo. Mukitegeera, tutunuulire eddagala. Okusookera ddala funa gwe bayita mubiri, oyo gwe bayita mubiri, ofune essere, funa n'essere y'oyo, twetaagako bikoola ku ssere, ofune eddagala lye bayita ekibwankulata, ofune n'eddagala lye bayita ekibwankulata, funako bikoola ku kibwankulata kyekyo, beera ng'ofuna bikoola. Tugenda ddiyengera mu ngalo, tugenda ddiyengera wamu nga tuligasse nga bw'olaba, ligatte bw'otyo. Twetaagamu otuzzi otwo tw'ogenda okubeera ng'okozesa ku nsonga y'okukyalira ensiko, okusika abalongo. Ligatte wamu, beera ng'oliyenga mu ngalo nga bw'olaba. Kati bw'omala oddiyenga, funa akantu nga bw'olaba nze nfunye kako okalaba wansi. Kati beera ng'oyenga ng'amazzi ago gayiikamu ako akantu, osobola okubeera ng'oganyigira mu ngalo bw'otyo, gabeere nga gayiikamu ako k'obeera ofunye. Funa akantu konna oba kakopo oba akantu konna kafune nga bw'olaba, gago gavuddemu. Kati amazzi ago getugenda okubeera nga tusikisa gagenda kukuyamba bulungi, zigenda kubeera nga zivaayo. Kati funa akalala ofune n'akasengejja, sengejja otuzzi twaffe tuno tetugenda okukozesa mu nsonga y'okusika. Tubeera ng'otusengejja naawe bulungi nnyo, tuggwemu obukyafu. Kati bw'omala otusengejja nga bw'olabye, funa akantu mw'oba obuyiwa mw'ogenda okugenda obeere ng'okwatamu nga bw'osika, obeere ng'okwatamu nga bw'osika. N'ekirala osobola okubeera ng'oyongera ku ttama lyo, era gajja kukuyamba ago amazzi g'eddagala makulu nnyo, malungi nnyo. Beera ng'osika n'ettama lino obeere ng'olikomyawo, ngamba ettama ly'obukyala. Kikulu nnyo mubeere nga mwekolako saaviisi, mutereeze wansi awo. Beera ng'osika abalongo, eddagala eryo lijja kukolera. N'ettama beera ng'olimasaajinga, obeere ng'olyongerako, ligenda kuba lyeyongerako. Weeteeketeeke bulungi, abalongo abo bajja kuba bagendako bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunnyonnyola. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.